njagala okwebaza omwana wa boda boda yeewaayo n'antwala Vampira First Aid Malcolm X. Omwana oyo yakola nnyo, yafuba nnyo kubanga n'emmotoka zampitangako naye omwana ye n'asalawo naga nti alina okuntwala. It is the final channel, Be In The Know. General Katumba Wamala asibuddwa okuva mu ddwaliro. General Katumba Wamala asibuddwa okuva mu ddwaliro. Twaba wadde amawulire yasimatusa abazigu, abazigu abatemu. Yasimatusa abatemu abaamulumbye ng'agenda mulumbe lwa nyazaala we, ne batta muwala we ne driver baakubye masasi. Waliwo obutambi poliisi bwe yatadde obulaga pikipiki ezabadde zidduka emisinde emizibu nga zeebo ngaawo zigezaako okubula. Katusuubira nti ku mulundi guno poliisi eneekola ekisingako awo. Wadde ate okufulumya akatambi ako nalabye ng'ekintu ekyabadde tekyabadde professional enough, kubanga poliisi kati eringa eyalabudde ku baakoze obuzibu buno. Ndi mweyongereyo wala tulinako kkulu, kuba ate wali yabadde esirika busirisi n'akatambi n'ekwata bukwasi kiwedde. Ne kati ndabange yalabudde era katusabe busabi tulabe ekigenda maaso. Naye nga John Katumba Wamala yeebazizza nnyo omwana wa boda yamutaasizza. Mwalabye obutambi ku social media obwabadde butambulanga bulaga ti genero ono bwe yali minisita owa transport wakisi biki ebyo byonna, yagamba boda baziwere mu kibuga. Laba boda ate bwe yamutaasizza era bwe butambi obweda bwe bakola nga bakulaga ng'agamba aba boda beeyiye ate wano nga boda emutaasa. Naye ekyekintu kyandaza ekintu kimu, abagagga bano balungi naye abagagga bazibu. Emmotoka ezayise ku genero nga zimumanyi bulungi, zigamba musajja wa kitiibwa, buli omu nga atema butemi tayagala kuyimirira, endabirwamu eri waggulu teyeesembereza kikibaddewo. N'ogamba ate omusajja high end. Naye ekirungi kya genero ng'oggyeko ebya people power n'etogikwatako ebizibu bwe byajjira, genero musajja mulungi, genero musajja mulungi. Ng'oggyeko obuzibu awo wayinza okubanga yayisaawo kko, naye ng'ate gwe mulimu gwe. Naye tewabaddewo nnyo incidents General Katumba Wamala z'oyinza muvunaana. Ndowooza ky'ova olaba n'owa boda ono yayiyeewo omubiri n'agamba waayi kantwale genero ntaasa obulamu, kuba sebo oyinza okuba omutwala ng'abasajja baateeze mu maaso naawe oba weesaddaase. Era ndowooza genero yandisisinkanyeeko omulenzi ono n'alaba kyayinza omukolera, kuba sebo okukuyiwawo omubiri, okwo kwe bayita okuyiwawo omubiri. Driver bakugambye afudde ne muwala we afudde, n'ogamba muteeke ku boda bwe badda ate nga nabo bali ku pikipiki, naawe oba ogenze. Omwana oyo yakoze ekikolwa ekyobuzira ennyo. Era gino emidaali gye bagaba ndowooza naye yandiweereddwa omudaali olw'ekikolwa ekyobuzira kye yakoze okutaasa genero. Katukuwe genero nga anyonnyola ku mbeera eyo. Awo embeera gye nnimu nnungi. Eddwaliro, biddwaliro bakoze omulimu mulungi nnyo. Nazze nga nina fractured arm wano ng'eri shattered, naye bamagumba baagakuŋŋaanyiza ne bateekamu ekyuma nesasa eddaali eryabadde muno nalyo ne balijjamu. Banzijanjabye bulungi era mpulira kati I'm okay. We njagala kubazaamu maanyi nti mukama akinkoledde, mukama akikoze, ne nvaayo nga ndi mulamu. Nafiirwa omwana kabende mu ebyo byaliwo, naye zonna nteekateeka za mukama, tetuyinza kukyusa kijja kiba kize. Naye njagala kwebaza bannayuganda okuviira ddala ku mukulembeze w'eggwanga omukwano gwe bandaze, kubanga amasimu ndoza ne messages byo bye biyitiridde obungi, nibyona ebyo byonna nga biraga mukwano. Njagala nnyo okwebaza, njagala okwebaza omwana owa boda boda yeewaayo n'antwala Vampira First Aid Malcolm X. Omwana oyo yakola nnyo, yafuba nnyo kubanga n'emmotoka zampitangako naye omwana ye n'asalawo naga nti alina okuntwala. Njawo okwebaza abasawo bo Malcolm X bwe nasooka okufunira First Aid, kubanga those first minutes are very critical, they are very critical. Nali mbulidinze nnyo nga vuddemu omusaayi mungi, naye baafuba nnyo okulaba ne ba stopinga breeding nebanga nsobola okutuuka wano. Nolwekyo mwenna mbebaza bannamawulire everybody.
and I thank God for the life. Eriyasigaddemu abasawo bagambye lijja time ejja kutuuka balijjemu. Mwebale. English. Well, the message I can say, what I can say is that I'm much better now. Thanks to the medical team here, they have done everything they could. And they have been able to patch up my left arm, which had been shattered. And now I'm in okay. They removed one bullet from the right hand. And they have said now I can go home and do the treatment. Of course, the incident was very unfortunate. I don't know the motive of those people. It's difficult. I can't tell what their motive was. But all in all, of course, we lost two innocent lives. My daughter, very innocent girl, 34 years. And my driver, these are innocent citizens who are lost in that gruesome murder. But I hope that one day, one time, these people will be found. I want to give thanks to, first of all, as I said, the medical team here, MediPlan, for how they received me and how they have handled me all the time. I give thanks to the Malcolm X team, which stabilized me from the scene of crime. And I also want to thank the Boda Boda boy, the guy who volunteered to take me to the hospital. Because he even reached a level of saying, if you don't jump on it, I'll force you to get on the Boda Boda. So I want to thank him. So thank you very much, people. Thank you. And I want to thank all the Ugandans. I thank the Ugandans. I thank right from my president for being there for me every time, giving me calls and sending messages. I really appreciate it. Thank you. Yo General Katumba Wamala. Mungeri yemweyo, wabaddeyo okusabira omwoyo gw'omugenzi Nantongo. Onono nga ye muwala wa General eyakubiddwa amasasi. Story zitambulira ku masasa ago zitiisa nnyo. Ndi bamusanzeemu amasasa anamwana 44. Anamwana. Amasasa anamwana muntu omu. Ni bagamba bakubya amasasi agasoba mu 5. 52 mu motoka mutufu katonda abaki akubiseeka akasubi abaki akakubikidde ko ddala kubaga amasasi mwavudde mu bodyguard nga tafunye obuzibu bwonna nga General akubiddwa akaana kitegeeza ataano mu oba anamu ana mwana gayingidde mwana kibi nnyo kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo nnyo ddala Nantongo yabadde akyali mwana muto nnyo. Emikisa je oba usefulness ye munsi yabadde etandika butandisi miaka 3 mu 2 3 mu 4 bambi yabadde mwana muto naye nga webityo ebyaze webityo webyaze kankuwe kumbere yabadde wonga basabira Nantongono Brenda ekyo kibox kiri awo kiboxi era kibiri kyekiri awo naye omwoyo gwa Brenda gwagenzedda omwoyo gwa Brenda gwagenzedda tukkiriza nti Mukama yamwaniriza dda kubanga Brenda abadde mwana musabi Brenda abadde ayagala nnyo nnyo Mukama waliwo eyayogedde wano nagamba nti ne Katonda ayagala birungi weewaawo Brenda abadde mwana mulungi nnyo oli ayinza okugamba ate wandigambye otya twogera ekintu kyennyini ndi wano mutunuulira Brenda mu kifaananyi kino nga mulaba ng'asika kubanga bwakyo bw'abadde bwati bwabadde Brenda ne kasimayiro akakatamu gwako nga tujookinga naye katuyinza mugamba Brenda ffe tukaddiwa nno munnange basenga
utuliba tubu uza tetuligu iligo na gama sinu temufalo mbulichimu chilina ikisera chacho ila natuchikiriza mbwe mchewe mize Brenda natubade tujokinga nao kumsonge iyo mkama takiriza kuwanga ya liente kateka ye ya mkama ni ugena kusega langa tukulava ni smile yo ngoseka ngojokinga tanyega kuwanga iwa mgoizo gama na gama nese nga na mwe muna antama na inga simu adana tukaseno temufayo temufayo Oba de mwana mulungi. Mama mchana ofi. Tagalo kugumya mkwano. Fe. Tuogera. Na yo yali waguru ennyo. Yasinga byonna. Era gwe tukwasa. Zaburi eyo twasomye eya nnamba omukaaga. Ne zaburi endala ey'ekikumi mu abiri mu emu. Ogisomenga. Ekugumye. Tumanyi nga bwe watugambye nti oba onodda ng'otya waka nga Brenda taliiwo. Mukama akubeere mukwano. Akuwanirire. Akusibe ekinywa eky'okukkiriza. Essaawa si nnyangu bannange okwogera n'omukyala. Kubanga maama ali eri ali mu funeral home. Ate Brenda ali wano. Ab'emikwano ababiri. Maama abadde mukwano nnyo gwa mukyala waffe ekyo tukimanyi. Ng'era abantu abo bwe bagamba nti oyinza okubeera n'abaana naye n'obeeramu n'omwana ate abazadde mukimanyi. Maama abadde nnyo mukwano gwa mukyala waffe. Kyokka n'agenda leero enkeera Brenda naye n'agenda mumusabire. Tujja kusabira mukwano. Lunaku lwankya lwajja okuba ng'aziikibwa enkya lwakuna enkya lwakuna lwajja okuba ng'aziikibwa kitalo nnyo kitalo nnyo naye amawulire amalungi nti General asiibuddwa ekyo nno kirungi katusabe nti kati engeri poliisi gye yalaze ku butambi ng'erina kyefunyeewo tulabe oba ku mulundi guno wanaabaawo ansa naye bannayuganda baweddemu essuubi ku bintu nga bino ntusigala kusigala kukwasa Katonda yakuuma kubanga ne poliisi maje mu butuufu tumanya ani alina okuba n'emmundu ani atalina kuba na mmundu nga woolaba bano bwe bambadde waliwo ojja okulaba ate akatambi akabapoliisi nga batwala abantu ate nga bambalidde eddala engoye weziti si yunifoomu nugamba kati ani musirikale ani alina okuba n'emmundu ani atalina kuba nayo kugamba Uganda yo yeetaagira ddala essaala nakugambye gwe wenna ateeka komenti ku General sooka okujjukire nti ffenna tuli bannayuganda kituufu omuntu aba yakola ekibi tomusasula kibi era komenti eyo tejja kukyusa kinene nnyo okujjako okusabira eggwanga lyo nti w'osaba Katonda asobola okukola magic eggwanga ne likyuka Katonda asobola okukola mirako eggwanga ne likyuka kyetwetaaga eggwanga likyuke live mize gino ve mu mbeera eno omukisa gubeewo kyemanyi buli muntu ali mu struggle oba buli muntu alina kyawagira politically akiwagira lwa kumakinga Uganda better nze kyenjagala kwe kubeera mu Uganda eri better okitegeera sisuubira yasaba Uganda mbi kusinga keno ffenna twagala nnungi just lwa kubanga abantu era wetuli tusobola okubanga tetukkiriziganya mu ndowooza naye kirungi kiba kirungi ndowooza security kyekintu ekyandigasa abanna Uganda Security yetandikibwako buli kimu. Yetandikibwako buli kimu. Bw'onoobona eyo yofuna kasente, embeera erina okubeera ng'ekukkiriza okukola. Bw'oba onookulaakulana, tomanyi omukisa gwe gujja ddi, naye olina okubeera ne security emala ndowooza kuba. Na Uganda ffenna, bwe kituuka ku nsonga ya security, tukkiriziganye. Tukkiriziganye, tugambe nti Uganda gye tulina. Tolinaayo nsi ndala n'oba toyagala mukulembeze oba bakulembeze bo, tolinaayo nsi ndala. Na kubasabira nsi kuterera. It is the final channel, be in the know.
naye abagagga akagga twabalabye abagagga bayise ku genero ababoda abo be babeerawo ku buli mbeera kabenje ekizibu ate babeerimbikamu ne bafuula abantu ababi wabaddewo n'emmotoka ey'ekitongole kya gavumenti enamba za bbulu ng'eraba eya gavumenti endala yeefunye obuzibu naye era nayo neeyitawo kwegamba kyabadde kimala amaanyi nyongera okujjukiza gwe wenna nti Dreamline Pictures 256 eyeetaaga ekifaananyi eky'omulembe omukolo gwo vidiyo ey'omulembe weekwate Dreamline Pictures 256 enamba y'essimu eyo gy'olaba okubira omuntu gwe bayita Frank Frank yajja okutuusa ku Dreamline Pictures bulungi nnyo obe ng'osobola okufuna ekifaananyi eky'omulembe mu ngeri yonna ekya vidiyo ne still photography photoshoot birthday wedding kwanjula kukyala ekyo gyonna emikolo giwe Dreamline Pictures 256 obe ng'osobola okufuna ekintu ekitaliimu ate kugamba oba kino tekituuse oba kino tekituuse aa bano bali perfect we kituuka ku photography and videography. It is the final channel B in the know endowooza yo ku bagagga bano abayise ku mmotoka ya gavumenti ate nga bandirowoozeza nti abagagga bandibadde ku saidi ya gavumenti kuba bafunyeemu naye ate omwana wa booda ayiriba buli lunaku akwatibwa kafyu akubwa atya ate yataasizza yeyabadde good samaritan. It is the final channel B in the know. I'm out.